Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebali nyo kubanga mguwele lifestyle. Zasali nasifu. Mwasuza mutia. Mujebali keja aliro. Kali, ngamba kwa ya galo kubano ula mwagulonji. Tempozi wewali. Okulia ebintu ebikebeddwa webikoleddwa n'ebyuma. Kakati, njagala kutegekere kinyebwa ekisekule. Oba ebinyebwa ebisekule. Mubunji bwonna bw'oyagala. Kuvira ddala ku kilo paka kuzoyagala. Nkubira ku noti 783-495-479. Oba teekako message nga WhatsApp. Ojja kuba ofuna bulungi nnyo ky'oyagala. Delivery weri, njogera ku service. Ojja kuba kikutuukirako ddala awo wennyini w'osinziira okubanga oli obanga obeera. Kakati, waliwo omwana wa myaka 12 alabirira banne bataano nga ye wa mukaaga, banonno nga baalekebwawo maama waabwe ne taata waabwe oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya kwani yaleeteramu n'obulwadde era bano ne babaleka mu nju. Omwana amaze emyezi 7 w'emyaka 12 ng'alabirira banne. Wabula takola naye kati ye maama ye taata. Kikwewuunyisa era byewuunyisa wabula ate nga bituufu. Bino nno bidisaidiza wali ku kyalo Nansololo Namasagali sub-county mu district ye Kamuli. Side zomu eastern doza musobola okutegeerayo abe side yeyo. Oluvannyuma lwa Ibrahim Isabiri ow'emyaka 4 ku sate mpozi ne Zaulesi Namusoke emyaka 34 okwawukana olw'ennaana entakira ze basooka okuba nazo n'obutakkaanya n'okuyombagana nga n'ekibakaanya kiki. Ani yaleeta obulwadde mu famire ng'omwami alumiriza omukyala okuba nti ateeka okuba yaleeta obulwadde mu famire so ng'ate n'omukyala alabika alumiriza mwami okuba nti yaleeta obulwadde mu famire. Njogera ku bulwadde bwa HIV/AIDS oba obulwadde bwa Mukenenya. Bano baalwana ne bayombanga obutatadde paka we baatuuka ne balemererwa. Era lwakya lumu omwami Ibrahim Isabirye n'akwatamu byakwatamu n'ava mu makaage n'ayolekera ku trading center wennyini ku kyalo okwo ekya Nansololo n'awasa omukyalo omulala gali amaka n'agasenguka. Era bw'atyo n'atandika okubeera n'omugole. Abaana abalekedde omukyala mu nnyumba ye yeyongeddeyo n'awasa n'omukyalo omulala. Wabula omukyala naye bwe yatobako byatobye n'alwanako byalwanye n'atuuka n'agamba nange nnemereddwa. Sijja kubeera n'abaana ba musajja yali eri yeeyagala alina abakyala balala nze ng'adi mu kubonaabona n'abaana be bwe yakeera enkya n'anzaalamu. Bw'atyo naye yakwatamu ebyanguwa n'ayolekera ewaabwe n'adda ku luggya. Era omukyala ono yali asibuka saidi zeeyiwe Mayige. Naye n'agamba kangende waffe nange nazaalibwa buzaalibwa n'abaana be bamanyi kitaabe waba tabafuddeeko nange saagala kumanya. Bwe bati abaana bano kati giweze emyezi 7 nga babonaabonera mu nnyumba eyo ey'essubi gye babalekamu oba mu kasiisira ak'essubi ke baagenda maaso n'okuba nga babalekamu. Bwe babeeramu ebbanga oba we babadde nga babeeramu bwe batyo omwana ono nga ye mukulu waabwe wa myaka 12 yalaba batoobe nga tayina ngeri gy'agenda baddukako yagende yeeyiye era yeebuuza mbalekeraani. Bw'atyo n'asalawo okubanga atwala obuvunaanyizibwa obw'okubeera maama w'abatoobe ate era taata w'abatoobe ate era mukulu waabwe n'atwala obuvunaanyizibwa biti bisatu. Yatandika okubanga ayiggira abaana bano ekyokulya n'ekyokunywa ssaako n'okubanga abalabirira mu ngeri ey'enjawulo. Era ng'ono ebimu ku byakola kwe kuba nti akeera n'abanoonyeza ekyokulya n'ekyokunywa kuba nti abategeka n'abagamba gwekola kino gwekola kiri gwekola kino abaana ne basobola okubanga babeerawo. Newankubadde omwana ono ayita mu mbeera eyo ate ye mugumu nnyo agamba nja kubeerawo era tujja kubeerawo tujja kukula. Era ono agamba nti ye nga ye yasobola okubanga ayina mukwano gwe oba yafuuka mukwano gwe wabula ate nga muntu mukulu direkita mulamba ow'essomero lya Oxford Primary School. Ono n'agamba nti yabadde olumu abayambako ku kyokulya n'abawe ky'abawadde ate n'olumu okubanga amugumya n'okumuwa amagezi ku butya bw'ayinza okuyimirizaawo
abaana bano. Era ono agamba nti ono yasalawo kubanga ate mpozzi afuna omulimu ku ssomero wadde ng'asoma. Ng'agenda ku ssomero n'asaawa essomero ate era nga bw'asoma. Oyinza okumbuuza nti ate baadde tebasoma. Wabula essomero eryo nga ogamba nti libeera lirina okubeera maintained, okubeera nga terizika. Ogwo mulimu yagwekwata era badde agukola nga mwajja ak'okulya oluusi akalabirira abaana bano. N'okuba nti abalala bamuyambako n'abalala basobola okuba nga balaba embeera ne bajja ne bagattagattako. Kakati ono omwana agamba nti waliwo muganda w'omwami omu era ng'ono erinnya yategeezeko lya Babalanda abeera taata waabwe. Yagamba nti yalemererwa oba baalemererwa okuba nga bayamba abaana olw'ensonga nti taata waabwe musunguwavu nnyo. Buli gw'alaba asemberera abaana bano aba alowooza nti yeyasigula mukazi we oba okumusiiga obulwadde oba nti yali amwendako. Era buli agezaako okuyamba abaana bano omusajja ono atabuka n'afuuka muzibu nnyo. Be bano okusigala nga bali awo mukyangala tewali ayamba. Buli mukwano gwe yali buli yali mukwano gwa mukyala we buli yali abeesembereza yigwe yalowoolizanga nti aleka yaleeta obuzibu era n'afuuka muzibu nnyo. Kale mu mbeera eyo bambi nabo ne babulwa ekyokutandikirako n'ekyokuleka. Wabula ekikulu ekiriwo nti omukulu ono Mr. Joseph Makubo ono nno nga yabadde ayambako era nga edirekita w'essomero lye gambye abadde bambi agezaako okubanga ababudaabuda n'okubanga ate mpozi abayambako ku kino nakiri. Abaana nno aboogerwako abalabirira ow'emyaka 12 ye Musa Mukidi. Kakati banna abalala abataano kuliko Ivan Impala, kuliko Alan Bankobera miaka 10, Joseph Butera aba miaka 8, Amos Kyabajenda miaka 6, ne Yubu Mugaya miaka 4. Kakati abo bebaana benjogeddeko kuliko actually Ivan Impala miaka 12. Bebaana benjogerako abagenda maaso n'okubanga bebeezaawo. Banaye abazadde tutunulire nnyo abaana baffe. Tozaala baana bonaddukako. Tozaala baana botagenda kulabirira. Oba owulira ng'obusobozi tunabufuna, oba owulira ng'ojja kulemererwa, zaala b'osobola oba bireke. Dani okuzaala omwana omubonyebonye ate atuuka akwevume nti lwaki maama yanzaala, lwaki taata yanzaala. Omwana ono teri lunaku lwagenda kwenyumiriza mu kitaawe. Ate kiyinza okuba ekizibu nnyo okwenyumiriza maama we kubanga mutuufu bwebasuddewo. Omuzadde yonna toba n'omwana wo, kale bw'alikula alimanya nti maama twatoba, naye gw'osalawo odduke oba omuviire, ekyamazima ogenda kufuuka kikolimo, ogenda kufuuka kisitaza eri omwana wo. Kale twewale nnyo okubanga tugwa mu nsobi we zityo. Mwebale kubanga mugoberera. Nze Salina Sifu.